zirwanira obusubi bwe bukala ne bannakenya buli lwe babeera n'obwegugungo Bannayuganda be bamu ku basinga okukosebwa era bangi bafiiriddwa ensimbi zaabwe nga mu mwaka gwa 2007 lwe waliyo obwegugungo obw'amaanyi Bannayuganda abawerako emmaali yaabwe yatokomoka nga ne gye buli eno gavumenti ya Kenya tevangayo kubaliyirira oluwulidde nti Kenya kitandise okutokota Bannayuganda abasuubula ebyamaguzi n'okubitunda mu ggwanga lya Kenya ne batandika okusattira Bagamba nti boolekedde ekiseera ekizibu anti bamanyi ddi bwegugungo buno lwe bugenda kukomekkerezebwa. John Bosco Kaweesa ng'asuubulira Kenya we tumutuukiddeko nga yamezedde olutiko anti tannamanya kiddako. Omuntu asobola okuwulira ddala container namba n'otamanya wekoze ki kubanga n'ennyiniyo agibaddemu ennyini abadde agivuga abanga atagiyinaako obuyinza. Bamukubye tia gasi tamanyi kiddako ali awa feitinze kati ani akutte motoko jivuga tomumanyi. Kaweesa ategeezezza nti buli lwazi wabeerawo obwegugungo mu Kenya Bannayuganda bafiirwa emmaali yaabwe nga n'oluusi Bannakenya bagezaako kubatuusaako obulabe. Tinga kubula bano mu mbeera ya bulijjo wabeerawo bazirutingira nga ku busozisozi ng'obwo abaana ne bawalampa emmotoka ne bagezaako kuzikola ki okuzisumulula kati embeera bweti bwetuukawo kisukkira ddala. Haji Muhammad Sekandi nga naye musuubuzi mu ggwanga lya Kenya ategezeza BBS Terefayina nga bwe baalangiridde okuyimiriza entambuza y'emmaali yaabwe wabula tebannamanya kiddako. Ffe tubeera wakati ffe tujja ebintu e Nairobi ne bijjawo ne tubijja e Sudan ne bijjawo naye bwe wabaawo ekizibu kyonna tusaba gavumenti yaffe ebeere nti evaayo mangu. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu ggwanga kikasita Uganda Thaddeus Musoke Nagenda alaze obweraliikirivu ku mbeera eyolekedde abasuubuzi ba Uganda mu bwegugungo obusaanikidde eggwanga lya Kenya. Kati engeje tuli landlocked buli akagwa e Kenya katunyiga. Ensonga endala Uganda egezezzaako okubeera ng'ekola amakolero era ekyennaku ebintu ebisinga okukozesebwa mu makolero ebyo biva ebimu Kenya. Kasita eyagala abakulembeze mu mawanga g'omukago ogw'obuvanjuba bwa Africa bayingire mu nsonga zino basobole okutaasa basaalumanya abayinza okulugenderamu. Asabe mukulembeze munne basoosowaze ensonga y'okuteeseganya esobole okuggyawo ekizibu kino nga tetufiye musaayi ng'obusuuzi bwaffe busigadde butambula bulungi. Ku nsalo ebusiya abavuzi b'emmotoka ezisaabaza ebyamaguzi bazisimbye ku nsalo nga batya nti bwe banaayingira Kenya bayinza okutuusibwako obulabe n'emmotoka zaabwe okwokyebwa nga bwe guzze gubeera mu bwegugungo obuzze busaanikira Kenya. Mu tawuni y'ebusiya abawo tebasobodde kukola era abatunda ebyamaguzi mu katale bakonkomadde n'ebyamaguzi byabwe nga bwe twogeddeko nabo bategeezezza nti buli lunaku bafuna abasuubuzi bangi okuva e Kenya wabula olwaleero tebalabiseeko oluvannyuma lwa Raila Odinga okulangira olunaku olwaleero ng'olw'okuwummula mu ggwanga lya Kenya. Naddala ffe abavuga foreign number plates eza Uganda tusuubira nti tuyinza obutaba safe okujjako nga tumaze okufuna C-trap etwaga nti tusobola okugenda nti embeera ezze mu nteeko naye nga waliwo okwekalakaasa buli muntu apaakinze kuba tekyali yadde n'emmotoka buli alina loole agitadde mu parking olw'okutya okugenda e Kenya bw'otya emmotoka z'abasajja waffe tuli bapakasi. Abavungisa ensimbi ku nsalo nabo bakonkomalidde ku midala gyabwe anti basinga kuvungisa nsimbi okuva mu bagoba b'ebidduka era bategeezezza nti olwaleero tebakoze ensimbi. Bakata abakasoma bava Kenya ne batuwa ssente nga fula mani kyenyi kakati bwe batebajja nga bali mu kutya tuba tetukola. I Nairobi kuanzia Kibira, Kawangware hao tayari wameshakusanyika. Kisumo hiyo ni ngome ya baba, lazima itafanyikana, wameshakusanyika. Nakuru. Michael Chibwikeya omubaka wa gavumenti ebusiya ategezeza nti ebyokwerinda binywezeddwa ku nsalo okutangira embeera eyinza okutabangula emirembe era akakasizza nti olwaleero tebafunye kutataganyizibwa kwonna mu nsonga z'ebyokwerinda. Naye right now tewanaabeerawo mbeera yonna eraga ng'obuzibu obuli e Kenya buyinza okukrosinga ne butuuka eno yetuli. Ng'omunnayuganda ali eyo tolowooza nti n'obuvuyo buno bugenda koma kunyigiriza musuubuzi yekka ajja ebintu e Kenya okubiyingiza muno mu ggwanga. Jjukira nti ebintu bino byayingiza mu ggwanga gwabigula n'olwekyo obuvuyo buno bugenda kosiza ddala okuva ku musuubuzi okutuuka ku muntu asookerwako. N'olwekyo kyetaaga kugatta eddoboozi lyaffe ffenna okulaba nga abakulu bombiriri batuuka ku nzikiziganya okukakanya embeera eri e Kenya akadde kano. Nze Titus Jemba, BBS Terefayina wano mu kibuga Kampala.